Amannya nze Ssekanjako Abubakar, nkola ne Lukwago and Company Advocates, law firm ya bannamateeka wano mu Kampala. Yes, sir. Nsonga ki ebaleese ku kitongole ekitwala abayimbi mu ggwanga lino? Ensonga etuleese ya kulonda okugenda maaso oba okweteekateeka okugenda mu maaso okw'okulonda pulezidenti w'abayimbi abeegattira mu kibiina ekya UMA. Era nga tuzze wano ku lwa client waffe Mwami Ssemanda Mansoor, amanyiddwa ennyo nga King Saha, yeesimbawo. Ng'ensonga etuleetedde ddala kwe kubanga okulonda kuno oba okweteekateeka kutambuzibwa mu ngeri etali nnambulukufu bulungi. Okusingira ddala ku register, voters register. Omuntu yenna eyeesimbyewo mu mateeka alina okutegeezebwa baani abagenda okumulonda. Ate nga tonnatuuka ne ku ekyo, naye kennyini alina okuba nga muki nga yeewandiisa ng'omulonzi. Obujulizi obwo tolina woyinza kubujja okuggyako ng'olabye register ey'oyo ateekateeka okulonda okwo. Kati ku ssaawa ya leero UMA egenda maaso n'okuteekateeka okulonda, naye client waffe yatutegeezezza nti taweebwanga register. So tamanyi nti oba muwandiise, tamanyi na baani bagenda kumulonda. N'abo abalina okumulonda abamu tebakakasa nti kwe bali ku register. So twagala tuwe client waffe aweebwe register. Era nga mu register eno okwongera okulambulula kiyambako okumanya abalonzi be baani, abalonzi be bali bameka. Si kujja kukwata bantu because in association si nti buli munnayuganda alina okulonda oba si nti buli muntu ali mulimu gwonna gwakola alina okulonda. Okulonda kwa bantu abamu abalina okubeera ku register. Okulonda kwa Mmande. Yes, sir. Temuli too late okuba nga muleeta ebbaluwa eno, era ebbaluwa esaba bababawe oba tababawa? Process eno tetuzze kugamba nti nno eyimirizibwe olwaleero. Tutaddemu okusaba kwaffe nti register emuweebwe. Singa eba nga temuweereddwa, ffe nga bannamateeka be tumanyi ki ekyokukola era tujja kumuwabula ku ki ekinaaba kiddirira. Temutidde ate okulonda kwa Mmande? Temutidde? Mwagala kuva mu kalulu? Kyemugamba nti register gye tusabye tegenda tuweebwa? Anti kyenkugambye nti ebyo byonna katulinde tuwulire ki abakulu bano kye bagenda otuddamu. Ekirungi kiri nti batuwadde obweyamo nti ensonga zaffe ze twogerako bazitegedde, nti era bagenda kubanga bazikolako mu bunnambiro, bajja kubanga batutegeeza. So tugenda kubanga tulindiridde okuwulira okuva gye bali. Singa Naye tebagibawa? Ekyo katulinde kiraya nti kyanatugamba okukola kye tujja okukola. Teri kutya, teri kutya kalulu kuliwo, era ekyo kyo yajja n'okukibeebuulirira, naye nga nze nga lawyer we ku instructions ennyina kumusabira register ejje. Then n'ekirala ekyokubiri kye nabadde sinnagendako, wambuuliza ekibuuzo ekirala, kyekyokulonda kuno okuli online. Okulonda okwo okuli online nakwo akuyinamuko okwemulugunya, olw'ensonga nti okulonda kwonna oba olina okumanya polling station, oba olina okumanya akalulu kagenda kufaanana katya, oba olina okumanya ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Era kyekimu ne kuno okulonda okuli online, oba olina okutegeezebwa polling station ku online eriwa, oba gy'oyinza okuyita link ki gye tugenda okukozesa. Babadde balina okumunnyonnyola oba okunyonnyola n'abantu bonna bonna abakwatibwako ensonga eno nti link yeeno, era n'emitendera gye twayiseemu okukakasa nti no teriiyo muntu agenda kubbiramu kalulu yeeno. Ebyo byonna bandibadde babinnyonnyola, naye ku ssaawa ya leero olonkinze online voting oba elections n'otavaayo kulambika nnonda egenda kufaanana etya, enkuma y'akalulu egenda kufaanana etya, baani abagenda okulonda. Kugamba ebintu ebyo byonna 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 bw'obigatta olabira ddala nga akalulu kano kayinza obutaba free and fair. Nsooka oddemu ekibuuzo ekyo. Okusinziira ku bye tulaba, ku ebyo byenyambuludde waggulu, ebyo akalulu kano kayinza obutaba free and fair. Ekiddako, singa omuntu aba amaze okusesinga nti akalulu tekali free and fair, kikyalina okuzzaako okagendamu oba kavaamu? Ekyo kikuba kusalawo kwe, naye nga bye bimu ku bibeerawo. Osobola okusalawo kabeeramu, osobola okusalawo kavaamu, osobola okusalawo okwekubira enduulu. Eri ab'obuyinza abaddako, eggwanga lino lirina amateeka kwe litambulira. Yes. Buzibu ki bwe muyina mu nkambi yammwe? Enkambi eyaffe, bayira amannya mpitibwa Kirabira Edison, era nga nze campaigns manager wa King Saha. Yes. Yangamba bugambi twayogera bwogezi. Nangamba nkwadde obwa campaigns manager. Tekayo kateekeyo. Njagala bubuuze ebibuuzo mbibannyonnyole because mbimanyi. Yes. So King Saha asaba voters register. Anga gwe campaign manager we mumanyi muyina abalonzi bameka. Kati nze ndazze wano ku makya nga nze kusaba voting register. Ne bangamba olwaleero mwami Isimo yali ku secretary. Nannyonnyola gundi egera kufuluma olwaleero final list. Era bwe kityo bwe kibadde era olwaleero bagenda kugifulumya. Final list olwaleero luno egenda kufuluma ey'abalonzi bonna. Kyenkeddeko wano. Yes, King Saha yankubiddeko nga ayogera era ku ekyo n'ekimunyonyola ne mugamba naye nkyagenzeewa Kapeeka ngenze ne bana abakasiita ngenze ne bana abakasiita naye nkomawo olukomawo enkya kyengenda okutuukirako ekyo ekya voters list. Olowooza abalonzi bali bameka? Abalonzi final gundi egenda kufuluma leero. Era olwaleero mujja kugiraba, mujja kugifuna. Ekyo nsobola mpozi okuwa bulamu essente wume ebadde terina ssente bulungi, ate akalulu kano ak'okusimba katwala ssente nnyingi mu region. Katwala ssente nnyingi zigendeyo miliyoni nga 100 plus. Birimu okutegeka entambula, amamotoka, abantu bye banaalya, so buli region. Essente wume ebadde terina ssente obudde buno. Ze babawandiisaamu bammemba, essente ezo ekyo kibuuzo kyabwe nze sikimanyi. Kati osaanye weebale okubuuza ekibuuzo ekyo. Nga bwe gambye nti nze Kirabira Edison ndi ambassador owa Operation Wealth Creation mu Greater Kampala. Wuma Operation Wealth Creation yesinze okuteeka ssente mu bintu bya music, namwe mukimanyi abayimbi basiiba ggulu, abayimbi basiiba ggulu, abayimbi basiiba waffe gye basiiba. Anti kaakati abayimbi wenzira side za Operation Wealth Creation, abayimbi obukulembeze obubaddewo already bwakola enteekateeka ennungi ne baba connectinga ku gavumenti, era gavumenti ebadde yabawa ssente biliyoni 7 miliyoni 6 naliyo mu palamenti nze kennyini okutegeera ekituufu ddala bazibawadde. Nali ngenze nga Operation Wealth Creation. Yes. I'm a socialite president. Who is a socialite? Socialite ye muntu alimu awantu wonna mu bantu bonna ng'alina following ey'abantu. Olina following ki? Nina abantu, I'm on the ground. N'abantu emitwalo nga 10. Abatembeeyi. Owuliriza, wuliriza, wuliriza nkubuuliriza. Abatembeeyi we bali. Andi wuliriza, wuliriza. Ba socialite, ba Brian White, ba Brian White, waliwo ba Bad Black, waliwo abo nina abatembeeyi, nina abasuubuzi. Mu kibuga abatembeeyi bali bameka? Abatembeeyi bangi. Abatembeeyi bangi namba omwogezi yabiina ndowooza. Abatembeeyi nabo ba socialite. Mulimu ba socialite obamanyi? Baliwo abatembeeyi ba socialite. Gye bali ba socialite, gye bali socialite. Socialite ye muntu amanyikiddwa alina numbers. What are your numbers online? Tobuuza online. Tobuuza online. On ground n'emitwalo nga 5. Yes, mitwalo 5. Nga ina ku ground because ina sector zonna nina abadigize, nina ezammwe bannamawulire, nina ez'abavubuka abali ku ground okyegedde. So enamba eyo Saha tagenda kuva mu kalulu, bamuwa bino ebintu bye. Debate Saha alina shows z'abadde alina okwatendinga. Okyegedde nga bamubuukinga dda. Kati ate ali up country already, of course already. Alina ali up country yamanyi gyagenda oyimba. Up country kitegeeza yabadde Mbalala. Aliriddawo obudde buno gw'onoonyeza. Ate ebyo ebyennyimba essaawa zino olina bibuuza Saamu ye manager ali full akwata shows. Kyemmanyi ali Mbalala. Obudde buno? Ali Mbalala. Talaze nti agenze Jinja. Ali Mbalala. Ali Jinja. Ali Mbalala wa Ali Jinja. Agende Jinja. Simanyi ebyo byakuyimba, simanyi naye nze nakomye okumanya. Agenze mu byakuyimba, agenze kunoonya kalulu. Lwaki akulese? Ate bino by'olusanze nkola ebya lisiti. Ate nga ne balooya bazze tomanyi. Balooya bakoze ki? Bazze tomanyi. Olwedde ogwange gwakujja kukebera. Aleese empapula oyo yani. Zero yawe simumanyi.